ye owa poliisi y'omukulu jeno yoweeritibwa bura Museveni attiddwa mu bukambwe ku PROJOURN media kaba kadde ka mawulire era tugamba omupya subscribinga ate onyige nakade tweyongereyo amawulire ge tukuleetedde ate gega owa poliisi omu atenga mtu ono abadde attached ku Naguru police headquarters mu Kampala kigambibwa okuba nti yattiddwa akabinja k'abantu wali mu Budaka District mu luvannyuma lumu suspectinga oba muteeberezebwa okubeera omubbi era mu mbeera eyo ono police constable amanyiddwa nga Sedulaki Wakulu era nga resident aba mutuze ku kyalo ekimanyiddwa nga Lyama Sub-county wali mu Budaka District mu Eastern Uganda kigambibwa okuba nti yattiddwa mu bukambwe mu budde obw'ekiro mu mbeera eyo omukulu ono bamusanga ku dduuka erimu okuwaako ka background bamusanga ku dduuka erimu ate moto eriya produce oba eritunda ebintu bino ebikozesebwa omuli omuceere kutiya z'omuceere kutiya za biki ebyebintu webiti bya produce era mu kumusanga omukulu ono ku dduuka eryo nnyini ryo moto ye yamusanga naye yali ayimiridde awo kumpi ate ku luggi lw'edduuka eyo mu kumusanga omukulu ono kye yakola kwe kusala wadduke emisinde kati nnyini dduuka Okoboi kwe kukuba enduulu mu kuba enduulu abantu ne bavaayo baneiba ne batandika okugoba omukulu oyo wa poliisi ate we bamukwatira batandikirawo omukuba bubi nnyo era mu mbeera eyo yagenda otuuka okweyogerako nti ndi wa poliisi ate mwato nga kiri tuleeti bagezako okumuddusa mu dwaliro naye nga embeera ya bunkenke nga tasobola kubanga asimatuka so omukulu bwatyo bwe yafudde naye nga ffe tugamba ku PROJOURN media tuba tukuwa updates nga zino zonna ezeetooloola eggwanga erya Uganda omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.